osobola okubuulira omuntu oba osobola okwogera ku muntu ensobi gy'akoze naye engeri gy'oyogeddemu ebigambo by'okozesa bikulu. Ebimu ku bigambo bya Katikkiro by'akozesezza ng'asisinkanye Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'abadde akyaddeko embuga. Abavubuka bangi aboogera ekibali ku mutima, ekibali ku mmeeme, naye okyogera otya? Omuganda agamba nti emmeeme etafumba bigambo ekwogeza munno kyatalyerabira. Ako timukeerabira nga nakabagamba nga muzze wano. Omuntu bw'akola ensobi gimugambe naye tomuvuma kufaanana zzike. Kimugambe nga tomuvumye kufaanana zzike. Waliwo abagezaako okuteekawo oluwonko wakati w'Obwakabaka bwa Buganda naffe ng'ekibiina kya NUP. Waliwo abatasanyuka bwe batulaba nga tulinga bwe tuti, kyova balwana nnyo okukozesa ebigambo bingi okutwawula ne Namulondo. Tukusaba otutegeereze Kabaka nti tuli beetoowaze era tuli bagonvu. Kyagulanyi ebigambo byakozesezza mu kugezaako okulaga obukakafu eri Obwakabaka nti musajja mugonvu eri Namulondo. Sabukkirize ekitiibwa kutume eri Ssaabasajja Kabaka nti tuli bawulize era twagala nnyo obuwangwa bwaffe, twagala nnyo eggwanga lyaffe. Abantu betuvuganya nabo bakikola bakigenderedde okugezaako okussaawo omuwaatwa okulaba nti abantu ba Buganda tebawuliziganya, tebakwatagana. Wadde nga abantu baakedde mu bungi okusobola okuwerekera ku Robert Kyagulanyi Ssentamu emmengo ate ng'agenda okukiika embuga, naye amakubo agaggaddwa bangi balengeddeko mulengere era ne bamaliriza nga boolekedde wankulukuku osanga gye banaamukubirako eriiso ate n'okuwulira ebigambo bye. Meet our passionate creator, ready to bring ideas to life at Truth Design Academy. From mastering graphic design to creating stunning visuals, this is where creativity begins. But design is just the start. Lights, camera, action. Exploring the world of filmmaking is just as exciting. With hands-on experience, every challenge turns into a learning opportunity and success is just a step away. At Truth Design Academy, we offer courses in graphic design, film production, digital marketing, website design, 3D animation, and photography, including drone technology. Your creative journey starts here. Enroll today and turn your passion into a profession. The views and opinions expressed in this program are those of the speakers and don't necessarily reflect the views and positions of this channel. The channel cannot be held accountable for any views expressed during this program. Nga tuseetula emboozi ey'obugenyi bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu olwaleero ng'agenyiwaddeko ate e Bulange Mmengo ate ku kizimbe ekikulu awaddukanyiziddwa ate emirimu gy'Obwakabaka bwa Buganda. Era ng'olunaku olwaleero Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde agenze kusisinkana Mukuumaddamula Charles Peter Mayiga, Katikkiro w'Obwakabaka buno obwa Buganda. Era oyinza okugamba nti olugendo lw'olunaku olwaleero luddiridde
olutalo olw'ebigambo olubadde lutambulira ku social media naddala okuva mu bawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform. Okukyala kuno kuddiridde ebirowoozo okwawukana mu birowoozo naddala kw'abantu abakkiriza mu nkyukakyuka abamu nga balowooza nti oba tetukyali beewaka nga bwe baali balowooza. Okwawukana mu birowoozo kusoboka nate kitegeeza nti nno mu byaddala muba mwawukanye. Olunaku olwaleero zigenze okuwera ssaawa nga 3 ez'amakya g'olunaku olwaleero ng'ate abamemba abali mu kibiina kya National Unity Platform naddala abo abagikwatidde bendera nga baafuuse ddabataka ate mu bimuli bya Bulange okusobola okubeerawo ng'abajulizi ng'akubirira ekibiina kino ekya National Unity Platform ate ng'akiika embuga. Jjukira akiika embuga amanya ensonga. Bonna nga bw'eri nnyambala enteeketeeke naddala abo abagenda okukiika embuga abasinga balabiddwako mu busuuti ze gomesi saako n'ekkanzu nga bataddeko amakooti era oyinza okugamba nti babadde bamaze dda okunekaanekana. Olunaku olwaleero ebifaananyi bye tulabyeko buli omu birina essuubi lye bimuwadde. Ebifaananyi bya Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'alina Oweekitiibwa Katikkiro mu woofiisi ye oyinza okugamba nti biwadde essuubi eri abaagala enjuyi zombi okubeera nga zissa kimu ne bagamba nti awo twagala. Ebifaananyi nga Robert Kyagulanyi Ssentamu awaanyisiganya ebirabo n'Oweekitiibwa Katikkiro oba ng'aleetera Katikkiro ebirabo nabyo birina abalala bitadde akamwenyumwenyu ku matama ne bagamba nti kakati oyo omwana owaffe Robert Kyagulanyi Ssentamu omuwulize gwe tukkiririzaamu era gwe twagala. Kale olugendo nno lwatandise era Kyagulanyi ayaniriziddwa Katikkiro wa Buganda ate mu chambers ze oba mu ofiisi ze oba mu kalabizo ye wakolera emirimu gye era bw'atyo abadde awerekeddwako abantu abasaamusaamu abakulu mu kibiina eri waggulu mu ofiisi abasinga babadde basigadde wansi ate nga balinze ebigenda okubanga biva mu kafubo. Akafubo k'Oweekitiibwa Katikkiro ne Robert Kyagulanyi Ssentamu ekakkiriziddwamu bamawulire nga bwe butera okubeera osanga ebibadde byogerwako bibadde byabwe ng'ababiri bibadde by'abasajja bibadde tusuubira kubanga tubimanya wabula ndowooza kansooka enkuwe ate abakulu bano nga basisinkana mu kkalabizo lya Katikkiro saako n'okumanya wa we bitandikidde. Mwami ntegere wa protocol yatubuulira abantu we batuula Look what they were saying. Look. Mami take it to Kale nga bwe nkutegeezezzaako nti wabaddewo toyinza luyita lutalo naye wabaddewo obumulumulu bw'oyinza okuyita obumulumulu era ng'ezimu ku nsonga ezibadde zireeta obumulumulu olutalo olw'ekibiina kya National Unity Platform naddala kikulembera n'eyali amumyuka Mpuuga Mathias Oweekitiibwa waliwo abamu abaakitwala mbu Obwakabaka bwa Buganda buyinza okuba bwasayidinga ne Mathias Mpuuga ekyo kirowoozo ekimu. Waliwo wabaddewo okubagana empawa ku ngeri ekibiina kya National Unity Platform gye kikiikirirwa naddala ku mikutu emitongole egy'Obwakabaka bwa Buganda
twafuna obuzibu mu kaseera kabaka wa Buganda bwe yali tali mu ggwanga, bwe yali ali e Namibia, amaloboozi ag'abaana aba National Unity Platform nga babanja kabaka ate ng'omudumba gwogerekeza Katikkiro wa Buganda nago galeeta obumulumulu ate obutali bumu. Ebigambo ebisongovu ebyova ku mutimbagano nga byolekerezebwa mu kumaddamula nabyo oyinza okugamba nti nno bibadde bireese obumulumulu okubeera nga bweyongera. So okusisinkana kw'ababiri bano oyinza okugamba nti nno ssuubi ddala ate ddene eriyinza okuba nga lyeyongedde mu baana ba Nambi ate naddala mu kaseera nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ayolekera akalulu aka bonna omwaka 2026 bwe tutunuulidde. Kale tuseetula emboozi. Kakati meeting eno emaze ebbanga era nga abakulu bano bagenda maaso okubeera nga ate boogera. Era be boogedde bwe tufunye omukisa ate nga boogerako eri ab'amawulire ebintu ebyo tetubitegedde era tetubifunye era tebabyogeddeeko byenzikiriza nti bibadde byabwe nga bo mu nsisinkano yaabwe era tulowooza nti nno bibadde birina kukoma eyo. Naye bwe bazze oluvannyuma lw'ensisinkano yaabwe ne bajja ate mu lukuŋŋaana olwawamu bwe babadde balina okwogerera. Kaakati nga abantu ab'enjawulo bakeera mu Bulange Mmengo okusobola okubeerawo ate ku mukolo guno ne bannaffe ab'ebyokwerinda bazze mu bungi era amakubo gonna agakuyunga ku kitebe ekikulu eky'Obwakabaka bwa Buganda gabadde galiko ab'amagye. Waliwo ekkubo eriva e Mmengo ku ddwaliro ne ligatta awo ku Bulange Mmengo wabaddewo ab'amagye era ng'emmotoka tezikkirizibwa kukkirira. Bw'otuuka wali waggulu ku bitaala by'okozesa okukkirira bw'oti ewakaliga oba n'osala n'odda bw'oti ku kizimbe ekikomera ky'oku Masengere awo nawo obadde tokkirizibwa kwambuka. Kati ate eriyo ekkubo eddala eriva e Kakeeka ekkubo eriva e Kakeeka nalyo obadde tokkirizibwa kuyitawo era ababadde bava e Kakeeka babadde bawalirizibwa okudda ate ku liri eriva e Busega manya eriva ewakaliga nga kwodda nga tosala kudda eno nga ku kizimbo awali biva n'abava eri ewa Pastor Robert Kayanja obadde tosukka bitaala kwambuka. Ne lino ekkubo eriva Kabakanjagala Road era nalyo obadde oyina kukoma ku awali UTL nga woyina okukoma awali kooti awo nga wosobola okukoma then n'osala n'ojja bwoti n'ogwa ku liva ku Miracle Center oba n'olisalamu n'odda ku liva e Kakeeka n'oyambuka e Kakeeka bw'oba odda mu kibuga n'oyambuka Bwambusi n'ogenda. So ab'ebyokwerinda babaddewo mu bungi era abantu bangi abalemeseddwa okusobola okuba nga ate ba-accessinga Mmengo gye babadde bazze nga beetegese. Bano baakina ba councillors bakulembeza aba bulijjo kubanga ekibiina kya National Platform kyade kya mobilizinze abakulembeza ba NUP bonna okuba nga bawerekerako mukama waabwe ng'agenda okukiika embuga tebasobodde kutuuka. Now leader of opposition Joel Ssenyonyi bw'akutta omuzindaalo ebyo byastandikiddeko okuloopewa Katikkiro n'amutegeeza nti nno mukama wange watuyise kujja wano naye ate kirabikanga bannaffe abakuumaddembe oba tekyabasanyudde busanyusi tetumanyi naye kyannaku nti bannaffe bangi balemeseddwa okuyingira ate n'abalala bakwatibwa kyendowooza nti nno si kirungi. Ndoza sooka ompe ku Joel Ssenyonyi ng'ate alambika ensonga eri Katikkiro ku bintu byayiseemu. Tuli basiimu makya ga leero okukyazibwako wano. Twagala okwebaza Oweekitiibwa Katikkiro olw'okutukyaza. Kyannaku nti newankubadde bwe watuyita era mu nteekateeka ne batugamba wano mujje mukyale abantu abasoba ne mu bina ne tukola enteekateeka
n'abakulembeze baffe bangi balemeseddwa okuyingira wano ewaka kyannaku kubanga wano tuli waka era twayitiddwa mukulu waffe ow'ekitiibwa Katikkiro naye mu kujja abasirikale simanyi oba enteekateeka yaabwe yo yabadde etya kubanga enteekateeka ey'ekitiibwa Katikkiro yabadde yakutukyaza wano obutebe obwo bwolaba obukalu abantu ababadde balina obutuulako basibiddwa ebweru kyannaku abalala bakubiddwa abalala bakwatiddwa tetumanyi wawe babatutte tegufuukangako musango okujja wano embuga okukyala kyannaku era tukivumirira katusuubire bannaffe abo bajja kweddako wano tuli waka bannange presidential flag bearer waffe naku zino ayambala bulletproof vest ne ballistic helmet lwamiggo gye batukuba era naye gye baamukuba singa yali talina helmet eyo ebyobumenyi bw'amateeka tubadde tumanyi nga bwe tujja okukyalako wano bajja kubaamu n'ensonyi kyannaku nti ensonyi ezo tebazifunye naye twebaza Katonda ffe abamu tusobodde okujja tuli basiimu makya ga leero okukyazibwako wano twagala okwebaza ow'ekitiibwa Katikkiro olw'okutukyaza so bwekityo bwe kibadde oyinza okugamba nti ab'ebyokwerinda osanga babadde bagezaako omanyi Kyagulanyi bangi naddala kuba bagizibwe bw'otunuulira nkujje tugenze nga tuyita ne kamera zaffe bonna abawulidde nti nno azze Bulange Mmengo namungi w'omuntu abadde atandise okwetooloola era nga bonna either bayimirira ku makubo okubeerawo bamulabeko ng'ajja abalala nga baagala kutuukira ddala maybe ab'ebyokwerinda bali bagezaako osanga kukendeeza ku muwendo ogwo naye ate waliwo n'abakulembeze actually n'abamawulire abamu batuuse ku extend nga tebakukkiriza kutuukawo Oweekitiibwa Katikkiro ekyo bw'akutta omuzindalo kyatandikidde actually bw'abadde amaliriza mu bubaka bwe ebimu ku byatandikiddeko okubeera ng'avumirira n'awa amagezi nti omanyi amagye eddirwe gandibaddigaze n'emboozi gye tugenda okukola mu maaso awo ngenda kukijja ku bigambo by'omukyala Sarah Birete bye badde akomentinga ku nsonga za yadolina okuŋŋaanira amateeka yabaddemu ng'akomentinga ku D poliisi lw'erina okuyingiramu D ab'amagye abapoliisi balina we bakkiriza nti balemereddwa ne bayita ab'amagye ebintu ebifaanaganako bwe bityo kakati n'Oweekitiibwa Katikkiro mu kulambika kwe ng'alaga nti D bannaffe ab'amagye n'abapoliisi lwe mwandikozesezza amaanyi era nga ye mu ndowooza y'amaanyi ago osanga mwandibadde mugakozesa mu kaseera nga waliwo abali mu kulumba eggwanga baba beetaaga kukuba kubanga bagenda kuleta instability naye ku muntu nga azze kukiika mbuga aleese luwalo osanga amaanyi amangi bwe gatyo gaba tegeetaagisa you don't need it so kansooke mba reply ya Katikkiro ku nsonga y'abannaffe ab'ebyokwerinda ng'ate sinnagenda mu lujjuliro lwonna nga we lubadde wadde nga gyose ennyonyi bingi byayanjulidde Oweekitiibwa Katikkiro bye sikuwadde amwanjulidde olunaku palamenti bwe yali egenda mu maaso okubeera ng'etematema ssente nga bakola budget n'abajjukiza nti ssente ze tuli mu kuzitematema nene obwakabaka wa Buganda bugenda mu maaso okubeera ng'ate bubanja gavumenti ya Uganda ssente ze bakola ki ze baba banja olw'ebizimbe bye bakozesa so n'amutegeeza nti bakyagendera ddala mu maaso okumakinga sure nti ebyo obwakabaka bwa Buganda bye bubanja gavumenti eya wakati evaayo negenda mu maaso okubeera ng'ebisasula Katikkiro bw'atuuse ku nsonga y'ab'ebyokwerinda ababaliddwako nga beebunguluddwa ate ekizimbe kya Bulange ne Masengere okutwalizaamu kubanga Kyagulanyi abadde akyadde bw'ati bw'agambye akalwako emirembe emiggo omukka ogubalagala amasasi ebyo tubirekere abalabe abagenda okuzinda Uganda abalabe abaagala okuva obaludda wasimanyi gye baagala kuva abagenda okujja wano abatu bakube nnyo nnyo amasasi abava wano abatulumba
naye abatuuze tubaleme bakuba bintu ebyo masasi miggo biki ate tubeera nabo kaati gwokubya emiggo oyagala alagewa anaagenda kubeera Sudaani oba Somalia ate kizibu okuba abantu obukadde 45 emiggo bonna n'ogibabunya nsaba abakwasa amateeka bakikole mu bwesimbu awatali kyekubiira ffenna tugoberere amateeka kanjogereyo ku luzungu waliwo DJ bannabyabufuzi siba kyendayo mukirabye Robert Kyagulanyi Ssentamu ow'ekitiibwa Katikkiro bw'agambye nti tebasobola kutukuba ffenna miliyoni 45 byakunoonyezaawo Kyagulanyi wakubidde engalo ez'amaanyi Katikkiro yenna abyogedde of course abadde against ne security naye bw'atuuse ku layini ya tebasobola kutukuba ffenna ne batumalawo ndabidde ddala Kyagulanyi ng'essanyu lyonna bolinganga aboogedde ekigambo kijjukire ennaku zino ayina gundi ya namba z'abannaffe ab'ebyokwerinda na biki so kirabika message muwadde smile naye kale awo nno bwe tuli bannaffe ab'ebyokwerinda ngenda kuddamu ba update y'ebyokwerinda nga bibadde mu maaso completely ate nga tumaliriza okunyumya emboozi nga bwebadde kale mu boogedde abalala tulabyeko amyuka ate president wa NUP mu Buganda Muwanga Kivumbi era ng'oyo yayaniriza mukama we Robert Kyagulanyi Ssentamu okusobola okuba nga ate ayogerako eri Katikkiro wa Buganda kakati mu bingi nnyo ebibaddewo nga bwe nabikusomedde naye ndowooza buli woogenda nga mu communication ebiseera ebisinga Katikkiro engeri gye babeera nti nno meetings ezo zijja mu biseera bya kukola mmenga waliwo emirimu mingi nnyo eyo administration block ya Wakabaka abaminisita ba Kabaka bajja babeerawo kitegeeza nti nno tosobola kulastinga ssaawa nnamba eba mutudde nnyo ebanga ssaawa nnamba kakati wadde nga Kyagulanyi ayinza okuba nga abadde ayina bingi ebiyinza okuba nga bibadde ku mutima nga bimujijiira naye olina okulondayo biriwa ebisinga obukulu nze mu interpretation yange ate okwogatteko ate n'okwoza olutabaalo ng'omuntu eyeesimbye omutebenene y'okulembeza w'eggwanga ya mu kifo ekifanaganako bwetyo olina otutunyumiza era twagala nnyo obuwangwa bwaffe twagala nnyo eggwanga lyaffe abantu betuvuganya nabo bakikola bakigenderedde okugezaako okussaawo omuwaatwa naye kyenjagadde okunokolayo nsonga ennyingi zenjogeddeko tebakwatagana ku nsonga ya owekitiibwa Mathias Mpuuga njogedde ku nsonga za CBS njogedde ku nsonga z'abaana b'oku mutimbagano in quote abalowoozebwa nti Robert Kyagulanyi Ssentamu abali mabega n'ebifanaganako bwe bityo ensonga ye essira alisibye ku baana abo wadde ng'oyinza okugamba nti akiyise takiyise mu bbo naye akiyise mu kimutuumibwa oba ekimuyitibwa kakati abantu abasinga buli bwe balaba abantu abali ku mutimbagano abo nga bagenda mu maaso okuyisa eggaali mu bantu naddala bakulu ab'emmenga abo kiwa abamu balina argument bagamba nti abaana abo waaki tobagambako wadde nga of course several times jjukirako waliwo omukyala yali yukkaawo yavayo n'avuma mama Nnabagereka Kyagulanyi yavayo n'amugambako era nzijukira bwe mulundi gwe twasooka okulaba ku lumbuyo nga nyanga agezaako okuddamu Kyagulanyi tubalabyeko of course sometimes mulabe nga avaayo wadde oli ayinza okugamba Simon tekimala that is your personal judgment naye ekifaananyi ekinene ekisiigibwa ku maloboozi agafaanaganako bwe gatyo ate bwe butaba mugonvu eri Namulondo kwe kulwanisa Obwakabaka era mu bigambo Robert Kyagulanyi Ssentamu byasoosezza asoose kulanya oba asoose kutambulanga Muganda okusobola okulagira ddala obuvo bwe nti musajja Muganda bw'avudde awo n'alambulula ebyafaayo bya famiri yaabwe jjukira Robert Kyagulanyi Ssentamu we mu famiri yaabwe mwali mubaddemu Katikkiro mwali mubaddemu Katikkiro omulambera jjukira yali ali mu lugendo ng'agenze mu Eastern eyo ne bagenda mu maka gaali agajjajjaawe Katikkiro oyo yagenda n'abatta omukago ne obwakyabazinga bwa Busoga ne bamuwa omumbejja kakati Katikkiro n'akola famire eyo era jjajja erinnya eryo erya linnya ki bannange
eryamuweebwa eryabusoga. So asoose kusooka kuwa background kakasa nti ndi musajja Muganda. Now ne tugenda ku nsonga enkulu. Ebyogerwa byonna, buli muntu yenna bw'oyogera ku Bwakabaka bwa Buganda, Ssaabasajja Kabaka kye kitikkiro kyaffe. Mu kaseera nga abali ku mutimbagano bongera okukakasa ensi nti nno toli mugonvu eri Namulondo, tewandyagadde Ssaabasajja Kabaka naye kutandika kubeera eyo n'atandika okukikkiriza nti yali omubanda wa Kabaka, alabika kati yanvaamu akola bibye. Era mu kusaba okwenjawulo okw'obuwombeefu, Katikkiro wa Buganda atisse Katikkiro obubaka amusabe amutegeereze Kabaka nti tuli bagonvu eri Obwakabaka bwa Buganda. Wabanga waliwo kyonna ekitagenda mu maaso, yandibanga abagezaako okutwawula be batusonsekamu ebigambo ebiyinza okutulowoozesa tituli bajeemu naye nga mu butuufu tetuli. Ebibadde ebigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu ebimu ku ebyo byayogedde ng'ate ayogera n'Oweekitiibwa Katikkiro. Era bw'atyo Katikkiro amwebaziza nnyo ebigambo ebyo. Mu kiseera kino Abaganda bagamba atuma omukulu tamagamaga, Abaganda bagamba atuma omukulu tamagamaga. Saba okkirize Oweekitiibwa kutume eri Ssaabasajja Kabaka omutuuseeko okwagala kwaffe, omutuuseeko obubaka obw'essaala zaffe, good wishes, omutegeeze nti tuli bawulize era twagala nnyo obuwangwa bwaffe, twagala nnyo eggwanga lyaffe. Abantu betuvuganya nabo bakikola bakigenderedde okugezaako okussaawo omuwaatwa okulaba nti abantu ba Buganda tebawuliziganya, tebakwatagana, olumu ne batondawo n'obutali butebenkevu matu obutabaddeewo. Ekyennaku olumu batera n'okukozesa abantu abaffe kennyini okutuulira eddoboozi eryo eritumbula okwagala, eritumbula obumu n'eritumbula obutebenkevu mu Bwakabaka bwa Buganda n'eri abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Nze ng'akulembera ekibiina kya National Unity Platform era kenfunye guno omukisa, nsaba otuuse obubaka bwaffe eri Ssaabasajja Kabaka nti tuli bawulize, tumwagala nnyo, twagala nnyo Obwakabaka bwaffe era okufaanana ne bajjajjaffe abaasookawo tuli bamalirivu okuuma Namulondo n'okuuma ekitiibwa kya Buganda olubeerera. Ebimu ku bigambo omanyi nga Omuganda ate nga oli ku expiringa kufuuka mukulembeze wa ggwanga, olina okwewala okukuubagana ne gy'ova, kubanga amazima amatuufu Robert Kyagulanyi Ssentamu obwagazi n'amaanyi g'alina mu ggwanga Uganda oyinza okukkiriziganya nange nti bufubutuka wano mu Central nti ffe tumulaba nga mwana waffe. Wano mu Central waliwo n'ayinza okuwulira nga waliwo byalaba nga biyinza oba tebitambula bulungi mu ngeri Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ngenda kuwanga example, abantu bangi abaakosebwa nga tebatunuulidde kiki kyakolebwa naye nga batunuulidde bwa Sseruganda. Abantu bangi abaakosebwa ku kwawukana kw'Oweekitiibwa Mathias Mpuuga ne Robert Kyagulanyi Ssentamu nga balina bye bakkiriza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ye mukulembeze w'omulembe guno. Robert Kyagulanyi Ssentamu abavubuka bakkiriza ye magnet y'abavubuka ate nga guno omulembe gujjuddemu abavubuka nga bakkiriza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ge masannyalaze g'omulembe guno. Naye amasannyalaze ago gasobola okuba nga si gasobola naye geetaaga ebikondo nga ba Mathias Mpuuga babalabanga ebikondo. Kituufu osobola okugyamu ekikondo ekimu amasannyalaze gasigala nga gatambula naye tomanya waya ziyinza osusukka obuzito. Kati ng'ono bamwagala naye nga nabo bagamba yandisigadde ng'awanirira. Kyova abamu bagambanga okeyinza okuba nsonga ntuufu naye mubadde temusobola kimalirizeeyo munda. Kati otoje lwagenda lugejja ate ne kiyingiramu ne institution. Kati waliwo gw'osanga nga muwagizi wa Bobi Wine naye nga ate is an extreme Muganda.
kati nga gwe munnabyabufuzi buvunaanyizibwabo okumakinga sure nti that extreme Muganda ate tomuleetera kukemettererwa mmeme kulowooza nti osanga ebyogerwa ku social media byandiba ebituufu nti toli mugonvu eri Namulondo. Naye ekyendowooza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu agezezzaako okubeera ng'akirambika bulungi. Mu kumaddamula nga bulijjo amaanyi ge gali mu kumanya bantu. Ensi lw'eritegeera amaanyi ga Charles Peter Mayiga CPM Katikkiro wa Kabaka buno bwa Buganda, kumanya kwaniriza bantu, kumanya ku ngeri ya kutabaganamu n'abantu, kumanya ngeri ate ya kukuuma mu kusigala mu position ye. Oyinza okugamba nti ago ge gamu ku maanyi agakola Charles Peter Mayiga. Era bw'atyo bingi nnyo mu bigambo bye asoose n'akola okwaniriza okulungi. Era ng'okwaniriza kwe kutera okubeera mu relations, okuliratinga n'abantu, kulaga engeri gy'aliratingamu n'abantu gy'alina akakwate ku bantu babasisinkanye. Robert Kyagulanyi Ssentamu ow'Embogo ate abamuganda wa mukyala, omukyala afumba mu maka aga Charles Peter Mayiga era abeera mukoddomi we. Ebyo mu bigambo bwe akijjukiza nnyo abantu oyo mukoddomi wange. N'amujjukiza nti Kyagulanyi twetufunanga mu buzibu okuleka olunaku lwe yakola embaga n'atampita. So mu bigambo bye awo aba agezaako kuseetinga otereere omanye nti naawe feel at home. Wabula mu bigambo bye nga Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yayogedde ku nsonga yaabo abagezaako okuteekawo olukonko wakati w'ekibiina kya National Unity Platform n'Obwakabaka bwa Buganda ne Katikkiro wa Buganda, ekyamazima oba oyagala oba toyagala y'omu ku ba culprits y'omu ku ba victims ey'okuvuma kw'omutimbagano, naye ng'ate olumu ababavuma balina obukoofiira n'ebifaanaganako bwe bityo, era nga teyeerumyemu awabudde ku ky'abantu abalina ekyokwogera nga kibali ku mutima naye ne bakireeta mu ngeri evvoola. Najjukiza nti of course ono gw'ovvoola oyinza okumuvvoola, it is okay, naye mu bulamu tomanyi kigenda kubeerawo nkya. Sobola okuba nga sayime essaawa zino neeyagaliza kubeera bulungi ne bitajjanga bwe mbyagala, kyokka ate n'ekirala kisoboka. Sobola okuba nga nze ndi wano nga ndowooza sirina kye nsobola kubeera, olunaku ne lukya buki ate nga ndi kyanjawulo, naye ne ntuuka ku stepu esembayo eyandibadde ntwala okutuuka wali, abasajja ne bazza ebikadde. Tubadde wano just of recent, obeera n'omuntu awo ng'okimanyi yasoma, ne mutuuka mu tayimu ey'okwesimba abasajja ne bajjayo ebipapula bye. Nadde ndiawo nga musajja wange Munyanyama baleese ekipapula kya Dedipo kye yateeka mu mawulire ng'alanga nga bw'akyusizza amannya. Ebbanga tumaze Munyanyama nga tetumanyi ddiru yali abaddeko alali ne bakikomyawo kati. Kitegeeza nti olumu waliwo amaggwa agatukomezebwawo nga tetugayinaako mulimu, tegayinaako kakwate nga tetwakiinako mukono, ne waliwo ebisobola okuzzibwa nga wabinamu omukono, wali mu myaka gya 20 n'obaako eyakunyiiza ekyadamazima nga yakunyiiza naye n'omuwemula nnyo ng'ebigambo bye babikomyawo mu kaseera ako olibanga okuze nga nawe wennyini okwata ku mwana ogamba naye banna ekyali tekigwanidde, ogenda okumaliriza nga kyobadde oyolekedde okufuna ekinene kikuvudde mu ngalo olw'ensonga nti nno ebigambo ebyakomezeddwawo binene abantu okwesiga. Oweekitiibwa Katikkiro. Era kirungi okwettanira obukulembeze, naye abavubuka abanaatujuna basaana okwewaayo okuyiga. Kuba bw'oba olina emyaka 29 n'osanga omusajja ow'emyaka 5 ow'emyaka 60 alina ebintu bingi by'alabye ggwe by'otanaba kulaba, weeweeyo okubiyiga. Kuba bwe tuba abato wabawo bingi bye tutamanyi. Ekyokulabirako, abavubuka bangi aboogera ekibali ku mutima, ekibali ku mmeeme, naye okyogera otya? Omuganda agamba nti emmeeme etafumba bigambo ekwogeza munno kyatalyerabira. Ako timukeerabiranga nakabagamba nga muzze wano. Era mumpulira nga nkubiriza abavubuka bye boogera ku mitimbagano
babyogere n'obuvunaanyizibwa. Oyinza okwogera ekigambo leero ne kikufiiriza obukulu mu myaka 10 oba myaka 20 okuva kati. Oyina emyaka 25 oyogedde ekigambo ekitajja. Myaka 45 awo oba obedde otuuse okutwala ebintu nga bakijjayo bweppala ng'oguluba nakyo. Omuntu bw'akola ensobi gimugambe naye tomuvuma kufaanana zzike. Kimugambe nga tomuvumye kufaanana zzike. Osobola okwogera ensobi y'omuntu nga toyogedde ku nnyina, nga toyogedde ku mukyala we oba omwana we. Kati nga nze abasinga obukulu mu abatombi bawadde. Mwe munaamanyi oba mu bitwala oba temubitwala. Ate mujjukire oli bwakuwaga nga weetwala ku mutimbagano. Enkya ajja kugamba naye naawe wasussaako. Anti Omuganda agamba nti akusigula mu malinnya bwoga akuyita kadduwa nnema. Mukonyanze Oluganda obadde olumanyi, engero obadde ozimanyi. Antunuulidde ate olugero alinga ataluwulira eggomba temumanyi engero. Twagala abavubuka bano tulage okuva buto nti babuvunaanyizibwa. Kijja kutuyamba ng'eggwanga kubanga tukyabalinamu essuubi ddene nnyo. Kamalirize. Ndowooza ensonga bane mugibulidde bwe bityo ebibadde ebigambo bya Katikkiro wa Buganda. Ebimu ku bigambo bibadde bingi of course, naye ebimu ku bigambo nga tuli mu lino line we tulowooza nti nno there are some things that tubadde tulina reconcilingalako. Ajengezezaako kubanga nkuyitira okukakasa nti waliwo bye tubadde tulina okwogerako oba twagala oba tetutwagala oba bitukoona oba tukkiriza oba bitukoona oba tebitukoona nga bibadde birina okwogerwako. Those are some of the words. Kale Katikkiro wa Buganda abaagaliza bannanga akalulu okubeera nga bakayitamu bulungi era n'abaagaliza ebirungi mu ebyo bagenda okubeeramu. N'abakubiriza bannange wano wammwe wano waka bw'ofunayo kye weetaaga jangu twogere. Bane mujje tubeere ngende masukula nga twogera. Banaye nziramu okubaaniriza wano mu lujja lwa Bulange. Temutyanga kujja, mujje tunyumye tuwaŋŋane amagezi. Mutuwa amagezi naffe tubawa amagezi. Bwe mubanga mulina bye muwuliddeeyo Sserunjojo ow'eddembe ng'ojumbuulira. Wajjanga n'onkyalira kati sikyakulaba. Yajjanga n'andabako naye kati sikyamulaba. Hakimu oyo Hakimu akulidde wano mu Bulange. Bano ba Blasio Zambali bonna mulya mnyama oyo mukulu munnange omanyi ab'obutiko bawa mutabani wange omwana. Kale mujjanga wano ne tuli ebintu ne tunyumya ne tubeera Basseruganda. Bw'owulira ekitakujjidde bulungi tukyogere ne tukyogere bulungi. Tukinyumyeko tukisalira amagezi. Kamba buulire Uganda eno si nnene nnyo naye ffenna tujaamu. Awo nno okuwaalirira okuyitiridde tukwewale tukolagane tubenga abaana ab'endoomu nga tujjukira nti Ssaabasajja Kabaka ye kitaffe. Ssaabasajja Kabaka wangaala. Awo nno kakati embeera ndo ze tuyinza okugamba nti kakati kiri gy'oli gwe awulira nga ofuna mu bukyayi ne mu kulwanagana, gwe awulira nga watabaawo ani alwana na muntu tofunamu, kakati kiri gy'oli okusigalayo ng'ate oyongerayo ekigambo ekyo. Naye nze njagala kukkiriza nti nno ekikolwa ky'abannaffe aba NUP kye bakoze okusobola okuba nga ate bakiika embuga kirungi. Nga Katikkiro bw'agambye embuga nzigule eri buli muntu yenna. Ekyokubiri, nina ekintu kimmanyi mu bulamu. Naawe ndaba oyinza okukkiriza. Abantu mu nsonga zino ez'ekikulu olina engeri y'omuntu gy'oyinza okukwatamu obulamu bwo, ngeri y'okubugayaalirira nga tonneekebeza musaayi. Naye bwe weekebeza omusaayi n'okizuula nti obuli mulamu, olina engeri gy'ottamu ekigere. Mu kaseera kali ku bye tuyiseemu Kabaka na biki,
olumu ng'omuntu ayinza n'okulooza wali kifaananyi producer osobola okukiyitirawo Katikkiro wa Buganda nga bava ne Robert Kyagulanyi Ssentamu nga boogera okugenda wali ku photo moment. Waliwo time bwebadde etuuse ng'oyinza okulowooza oba tewali wa Nuupu ayanirizibwa na Mmengo. Ng'oyinza okulowooza oba n'aba Nuupu ne bateekamu okusaba kwabwe okugenda okukyala Katikkiro ayinza n'obutabakkiriza. Kakati njagala kukkiriza nti ebibaddewo bisobola bbanga bibadde bingi. Naye ate tusobola okulowooza ku ntandikwa empya. Kubanga kye tusinga okufaanaganya nti ffenna tuli baana ba Nnambi, Ssaabasajja Kabaka kye kitikkiro kyaffe ffenna tukkiriza era tugambe ekigambo kimu nti awangaale. Kati bw'oddayo ne wookeberamuko n'ogamba nti okke nange wano mbasifunamu kubanga tukkirize tugaane. Ebimu ku birala abantu abaana naddala bali ku mutimbagano bye baali balanga Katikkiro wa Buganda nga balowooza nti n'oluvannyuma lw'akalulu ka 2021 n'ebyakalimu Katikkiro wa Buganda era alina okubaako eddoboozi ly'agatta ku mbeera eyo yaliwo era naye yakyogerako mu interview yaliko ku ssanyuko eyo. Naye ffenna kye tulina okusooka okukkiriza nti waggulu wa buli kitongole mu ggwanga lino Uganda waliyo gavumenti eya wakati. Byonna gwe by'otunulako ebigenda mu maaso mu ggwanga lino biri wansi wa gavumenti. Kakati olina okumanya nti nno oli custodian wa institution ekyasinze okubeera ennene wano mu Uganda, mu Bwakabaka bwa Buganda. Kakati era oyinza obuteetantala kubeera omu ku abo abeegatta okubeera nga institution yafuna ebizibu singa biba bikoze eki biba bizze. Naye ensonga lwaki abaali balemerako kubanga bakkiriza nti eddoboozi lya Katikkiro lya njawulo. Era ne mu bigambo Robert Kyagulanyi Ssentamu bye yeebazizza ekitiibwa Katikkiro kwe kugattanga eddoboozi ly'entakera ku bumenyi bw'amateeka obugenda mu maaso mu ggwanga. Kitegeeza eddoboozi eryo tulyetaaga. Bwe tuba twetaaga eddoboozi eryo liveeyo lyogere ku bumenyi bw'amateeka obugenda mu maaso mu ggwanga, tufube okulaba nga tetunafuya ddoboozi eryo. Kubanga eddoboozi lya Katikkiro lijja kukola amakulu nga lisigadde ly'amaanyi nga bw'ayogera bali bakyasobola okuwulira. Ne bw'osinziira ku mutimbagano guno obaako ebigambo by'okasuka eddoboozi lyo obanga agezaako ddinafuya. Kati bw'onaatuuka mu kaseera ng'ate eddoboozi eryo olyetaaga okwogera ku bubbi bw'obululu, okwogera ku ky'abasirikale okukuba abantu abazze mu kampeyini, mu bakulembeze bonna be tulina ab'amadiini, abakulembeze ab'ennono, lowooza Katikkiro Katikkiro emu ku baasooka. Najjukiza bannaffe nti bannange kampeyini tosobola kugenda kuba kampeyini ng'osirise. Ebisa bya kampeyini bya kinyumu, abantu bafune omukisa okusanyukamu. Kati lwaki oyagala bawagira omuntu waabwe mu kasirise? Osanga eddoboozi olina bye lijjukiza ligamba nti okey, banne abantu baggyeko n'eddembe lyabwe ery'okwogera. Ne lwaki Katikkiro y'aba ayogedde? Kakati kitegeeza nti wakati nga tufunye obutakkaanya osanga tusobola okukozesa avenues ez'enjawulo tusobole okukuumirawo amaloboozi ago, kubanga amaloboozi ago ate gabaako amaloboozi ge gasindika osanga agagezaako okukendeeza ku pressure singa eba eriwo. Kale omukolo ogubaddemu bingi bye neetegerezza naye ndowooza nsobodde obbawaako ebyo. Kakati embeera egenza okutambula bwetyo ng'ekiri ebweru abawagizi ba Kyagulanyi booyongera okuba nga bawera ku streets ez'enjawulo era ng'abamu bagamba twagala tumulabeko bulabi tulabe bw'afaanana, twagala tumulabeko bulabi tulabe engeri gye yayambaddemu. Wabula bambi abasinga oyinza okugamba nti bamulengereddeko wala, emmotoka ze bazirengeredde eri nga bo bali wano nga nti ab'ebyokwenda tebabasobozesezza kubeera nga batuuka waali. Naye kale embeera eyo tugirondodde okuva Kyagulanyi bw'asimbudde ate ku masengere okutuuka ewankulu ku wabadde alina okusooka okuwa olukuŋŋaana lusookera ddala. Ndowooza kambaweekaawo ate ebirala nja kubiwa mu bujjuvu ate ngamba wa trail ya Kyagulanyi nga bw'enaaba etambudde.
tagenda kundena agenda kukirira wali agenda kuita wali Aita wano. Aita wano mzee. Che kibadde mu ndeyo mzee. Kibadde birungi bitamudde bulungi. Lupo agambe walo basigaza wabwero abakulembeze. Abana abalala be basibye nga bageza ko kuyingira. Okay. Kasube bagenda bajjayo. Nafe kye kisuubira ate kigenda kubana. Omununuzi. Owesuuza omulabako. Olaba mulere tumusibwanga. Gende wankulu kukanena wano bigane ene wankulu kuja tuka oba tutlo oba tutya bakulo manji okumanya muno mwagala anti nyamwambadde ne wane ate wa mwambadde aliwa wa mwambadde enkyuka etandikira wansi ndeka ate mpaka waggulu ndeka naawe muda wakati muda wa mumunona wa waggulu kukuja tumusanga Mukadde Oyo Satuita lichi Satuita kumite tuliza mubaka waffe wano nera tewali mugalira ne kakasakala nakonna Satuita kumite emiswa tagikozeka kusigala wano laba naje jagenda kusange Satuita gulugulu Musayo dawa agenda Kyagulanyi oli wanchuka muzeyi muzeyi oli wanchuka bakulefe tulaba omuntu waffe batuteka akatengo nabo batutya bakuba bamutuka nnyo bamudukira bwerere abasajja bali kuyako
Kibadde munda eyo. Tuva kulompera kabaka. Kwa impunity obuli mu nsi yaffe. Okay. N'obulyake obuli mu ggwanga lyaffe. No eddembe ly'obuntu eritoboddwa. Bannakuuma ddembe bennyini abali mu ggwanga. Waliwo abakulembeze baganya oyingira. Bangi nnyo n'abantu bangi baganya okiika ate nga bantu ba Buganda. Era Katikkiro atugambye mulimu Bumengo Bulange ya buli omu. So tuli bennyamuzzu ku bikolwa byebakoze naye ate tusaba twagala kwebaza President wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu obutabitunuulira ebyo n'atukiikirira bulungi ate naffe n'atuma omukisa munange okumwolekera. Abantu b'Essembabule bannange bakimanye ekyokukola bali ku manvuuli tewali kintu kyonna kya yero ze sirina nvuganya abaliko bayiremerera dda. Kale Mama Sam ekibadde munda eyo. Batezeewo kuba tebagala pulezidenti waffe abe n'abantu kati abantu baabo naffe gye bafuukira tetumanyiiyo sokosa abantu akalulu waneeno tulaba tuyimiridde ensi egenda kukyuka ebintu byonna bikyuke mubeerere mu ambuleera mubeerere mu kansala mu omukyala nakimukyala Zula's Chicken yesinga okufumba enkoko wano eyo. Olya enkoko n'owulira ddala ng'olidde enkoko. Tumya olusaniya lwa Zula's Chicken nga kuliko kapiraawo, kachumbari n'ebigenderako. Olina omukolo oyagala kutwala famire yo out kulya ku nkoko. Jangu ku Zula's Chicken kati eri Mengo opposite Masengere. Kola order online kati. Olya ku kye bayita class w'enkoko ngamba chicken. Ekyennyanja embuzi. Tumya enkoko ya Zula's Chicken ku Glovo oba kuba essimu noti 759 526 488. Olusaniya balukuleetere kati awo wooli. Bw'oba oyagala enkoko oba olusaniya awantu wali wamu wokka. Zula's Chicken lusaniya. Mengo opposite Masengere.